mukungiriza n'omutendereza tobakyayiwe until nga you're puppet to them and we are not. You know, because we know Eddy Kenzo yatabukidde Bobi Wine bwe yabadde ku kivulo kya Bebe Cool anti n'amugamba tetujja kutambuliranga ku ntolize lwansonga tebakkiriziganya mu nsonga y'emu ate ye Hildaman bw'atyo n'atabukira Bebe Cool amulangidde ebigambo ebisongovu ebiyitirivu era nga mbirina maaso awo ngenda bambi kutuusa kate ye full figure kyadda kyakumya okusaidia Bobi Wine jaja ichuli anti ebibye byawedde mudda n'amalala mangi ogenda ba ogafuna maaso nenga sinaba kwongera mbadde nkusaba video eno jimpere like ate sobola okuba nga yeeyongera nenga nkujjukiza gwe na batina kusubscribinga ku Wonder Boy UG timukwano subscribe kona ku notification bell ayitubere nga bugire tutekayo mukwano gwasuka ozifuna nenga nkujjukiza nti ababiva organic bandu bakozesa eddagala ly'obutonde okujjanja bateye hajat kalodo na kulombera edduwa byonna ebyekutene ebikola ki ne bita mu maaso awo ngena soka nkutuuseko embozi ya full figure kujija ichuli ate male nkongero n'amawulire gaffe amalala mangi naye nga soka ate wewulireko wano. Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu otamufunako mukisa omufunako ekikolimo alhamdulillah nze Bobi namufunako mukisa because singa si Kyagulanyi Ssentamu maybe singa si mwabuzi wa president era sandi mulabye bino sibyogera nti njagala likes z'abaana ba Nuupu banjagala ki njogeza facts ne reality because singa njagala comment ezo ne likes nandwere ku page yange maybe YouTube channel yange because I have a YouTube channel I have a page so no kugula we encha yisima olax kiriza muganda wange ekibi kyogerwako oli too much mukuvuma abantu balina obusungu ku mitima fe twavuma abantu twalumbanga abantu for nothing naye twakera ku matane twenenya ne mitima jaffe ne twenenya oba bayite bakusonye naye wenenye ne Bible egamba nti wenenye Bible egamba nti Katonda aseeteza ensozi ne zitamanya tewali kifya kyogenda vuma Bobi Wine omusuule because Bobi Wine ali lucky Bobi Wine okujja sife twamuleeta baali bawagizi tutamanya nayimba kagoma najja that is blessing yes that is blessing from God Bobi Wine ne mentalinga nabeerawo aze nayingira politics fine from politics twamuyambako kuba ffe twatandika Nuupu ne tubeerawo naye ate yisima talina tafali yateeka ku Kyagulanyi because nateeka ku Kyagulanyi tafali mu Nuupu Bebe Cool alina okumanya bwawa amateeka abaana be oba mukyala we ffe tuli bantu bakulu akakamanyira akakomyeyo ne baana abatabani be agandi awaanya ultimatum mulalu fere tuli baana be tuli bakoligi be olaba Katikkiro yatwala Buganda naye tasobola kuvaayo n'agamba buli minisita yena atazze mu lukiiko njagala owanike ku mutindaalo gwo ogambe nti tewazze mu lukiiko owe n'ensonga lwaki abantu abakulu gwe Bebe Cool tuli bantu bakulu mukulu wange todaamu tumanyira kino nkyogera era n'abatannavaayo temubukola tetujja kumanyirwa fellow artist fellow college omanyiraani Dr. Hildaman ndabanga okambuwadde nnyo omusajja ono akamanyiro kesaagala omanyi Cool Wine mulabe for a long time naye amanyi Katonda kwe yakoma okutonda abantu abategeera ate tamanyi nti olumu kamulekere naawo people power